Yes, butereevu. Yes, ewatali kulwa tusobodde okuba nga twolekera ekyatulese nga batugamba nti West One Entertainment bakutuusizaako sema gye tugenda okulaba akawungeezi k'olwaliro. Tugenda kuba tulaba kasema kagenda kubeera kasufu nga bagamba 59 Films nabo begasiwamu akawungeezi. Wabula syagala mwerabira abayitibwa ba Shafik Phone Service Center. Shafik Phone Service Center bakutuusaako spare w'amasimu wano e Kampala, Uganda. Be bokka abaleeta spare w'amasimu ali original. Abasigadde syagala babafere, syagala bababbe. Wano nga bagamba Egg Studios nabo begasiwamu ne VJ Jones Productions nga bulijjo. Wano nga bagamba Dance Roid Pictures bakutuusaako sema gye tugenda okwerekera, era nga bagamba nti West One Entertainment nabo begasiwamu akawungezi k'olwaliro. Five Night Films, Palacure Films, Egg Studios, VJ Jones Productions, nga bagamba nti Michael Flatley yenanyini sema agenda okusookera ddala. Kuno kwona tuli kwanjula njagalwa mu kutandika yakatandise bw'atyo olwaliro. Lengera basooka ne bakuyisaawo ne bakulengeza, bakulengeza obutonde. Wano wooteekeddwa okuappreciatinga kibayita Mukama Katonda, Katonda wattu. Bakulengeza green, ne bakulengeza ensozi, ne bakulengeza enjazi, ne bakulengeza emigga, ne bakulengeza ennyanja. Bwe batyo nga bayiseewo bakuleeta paka butereevu erudda. Waliwo ekifo ekimu kye twatuukiramu nga mulimu amaka agatenkanika. Eno gye bayita mansion, eno gye bayita sebo mansion. Era erudda ku mansion bakuyisaawo ne bakuyingiza paka munda. Nabagambye kuno kwonna kwanjula. Wabula syagala mwerabira Asante Express eyakago. Oba okimanyi nti weetaaga ebintu okuva e China okubireeta mu Uganda, weekwata abayitibwa ba Asante Express eyakago, bajja bikutuusiza bulungi nnyo kamala. Gye batutuusiza munda mwalimu omwami, naye nga kirabika musaatu ebirowoozo byali wala okuzaama. Era mu birowoozo bye yalinamu ekifaananyi ky'omukyali yali omubalagavu, yali omuto nga anyirira ebitekanika. Kati nga tukomyewo ebbali, nga tuvudde mu birowoozo bya loodi, bakutuusa ebbali ku bijja. Akaseera kaali kakuziika, era bwe batyo nga basabira omwoyo gw'omugenzi. N'agamba abazungu bo ensonga ekwatagana n'okuziika bagiweera ddala ekitiibwa, si kuyita buli omu yenna kujja tandika kukola ffujjo. Weekanga nga n'okuziika kwabwe ssebo kwa invitation, n'obeera wakika nga tebakuyisa oba togenda kujja kuziika. Naye ffe wano buli kasasiro, buli kacyacya, ne batuuka okuziika omuntu nga ffujjo jjereere lyeririyo. Nkulayirira ne Mukama gy'olaga asobola okwesaama n'agamba nedda, sooka odde ebbali. Baakwateko bwe batyo ne bayisaawo mayiti kwe kugiteeka erudda mu ntaana. Nabagambye tuli kwanjula. Abaaliwo awo bonna baali mu kunyolwa, baali mu nnaku ey'ekitalo okuzaama. Kirabika yali afudde mu kaseera ku baamwinako engeri y'akakwate. We wali omwami ono ate alabika omwami ye mufiirwa. Buli omu yenna yajja ng'amukwatako, bw'amusiibula, bw'amugumya. Bamukwatako bwe bamusiibula, bwe bamugumya. Era bwe batyo nga bamaze okuziika baakwateko bajje basobole okwolekera erudda mu nnyumba. Munywanyi yajja waali n'amugamba nti munaye wakola kye wali osobodde okukola, wakola ekyo kye wali oteekeddwa okukola. Go ge mazima, saagala otandike kwenenya na kwekuba mu mutima, nkusaba. N'amugamba kimu, nsanyuse, weebale kujja na weebale kubaawo, kyekikulu kya byonna. N'akwata ekkubo n'ayitamu. Wabula ye musaatu okusinziira kati ku kifaananyi kyalina essaawa zino si birungi ku sayidi empozi ng'ogasseeko n'omugenzi yabeerawo okumala ebbanga. Twakwata ekuba okudda munda, abasinga bonna gye baali bakuŋŋaanidde. Ono yasemera ng'awuuta ka drink, kyava ajja erudda wano eno ku mmeeza ewali ebbaala. Waliwo abaaliwo abaali bawera, n'asaba musimbe drink. I'm worried about him. Ono abagamba neeralikidde ku kyali waffe. What he's going to do next. Ng'ogasseeko n'okuba nga simanyi ki kyagenda kuddamu kukola. Like him, he's irreplaceable. Ekituufu kiri nti okussa ku agency yaffe tewali muntu alinga ye. Tetusobola kufuna muntu ayinza kutambulira mu kiti kye. Tumwetaaga, tetwetaaga atubeere wala. Ono yagamba ku lwa chieftain. To the end. Mpaka ku nkomekero ya byonna nga tuli bumukono butereevu. Kane ekyewunyisa, balina ekitongole, balina agency mwe bava. Beebuuza kati olowooza ki ekigenda okuddako? Oli yagamba, "Sigenda kulimba, simanyi." Yandibadde nga omukulu mu bo abagambye, ekisooka tetwetaaga mufiirwa mu chieftaincy, tetwetaaga mufiirwa. Ekintu kyabadde akola ng'aweereza organization yaffe, ye yekka asobola okukikwa, teri balala. So kati bw'atugendako obugenzi bw'atyo, mazima ga katulamugo tugenda kuba tufiiriddwa empagi luwaga. Ludi yakwata ekubo n'atuuka pembeni. Kakene erudda waliwo nakyala yamulengera, era bw'amulengera Lodi yasigala atambula butambuzi, teyazza maaso mabega, teyakwata kubo kujja mu mansion. Nakyala kano kaaluma. Ono yamugamba, "Totya, teweeraliikirira." One of us. Oyo akyali omu ku ffe, newankubadde essaawa zino alina ekimunyize ku mutima, naye akyali omu ku ffe. Ekyo saagala ogezeeko kubanga ofunamu kutya butereevu. Bakayise The Black Bird, ketwolekedde ne bakutwala we katandikira. Bakayise The Black Bird, naye nga mbajjukiza abayitibwa abamwiza General Motor Company. Mwiza General Motor Company basikanibwa ku Nankera Complex, omaze okuyita emyaka 10. Or you can deliver. Wagambye yeka anaasobola okukireeta. E, katusuubire nti anaasobola okuleeta emaali gye twetaaga. Genda mu kirabe. Kyava asooka asaba ono asimbule. Katude erudda waliwo omwami alina ekifo kye yalimu, yalinga yafeesi, ninga kibika yali ategedde nti ebintu si birungi, ebintu si birungi. Atandise okubaako byasaanyaawo, ziba tezirubuse, essimu neevuga, kwe kujja agikwate. The contact will be at St. James Church. Bamugamba nti omuntu ogenda musiikana ku St James Church, gyogenda omusiikana. Contact amukubidde essimu, amugambye nti contact ogenda musiikana ku St James Church. Alabika alina drop gyateekeddwa okukola, batera ziyita de drop mu kiyitibwa intelligence. Abaali wano genda owulira waliwo akonkona ku luggi. Yasooka neyesika mu lwedde, ejjukira abadde yeesibiddemu, ali mu kweteekateeka, ebintu byamutabuseeko dda. Kyonna ekigenda maaso tekinaba kumanyikwa, nabagambye tukyali kwanjula kwako. Kati oli kyeyakola kyava ayisaamu, yayisaamu engeri y'ebbakaasa. Ono agenda okukwata ebbakaasa, mwalimu akananka kali awo, eh? Yakatulira n'amanya kati alina okutandika nga bukyali, alina okuyitamu nga bukyali, ensonga zayonoonese dda. Baabano yakwata ekkubo najja ng'agira, wabula ekyewunyisa waliwo abamutambulira, waliwo abamuliko ssebo, waliwo abamutambulirako, buli wadde abamugirako. Yayitawo buyisi n'ayingira munda. Bamugambye St James Church yagenda okusisikana contact. Olwedde kati yatuuse dda mu kkanisa, wabula ekyebuzibwa gwalina okusisikana afaanana atya? Bino byonna tuli kwanjula yuno. Abasajja bamulinnya manda gerekuza amaaso sebo, bakaguje balemeddeko, bali basatu mu namba. Yadduka. Era bwe yadduka yayitawo butereevu n'ayingira munda mu kkanisa. Kati erudda waaliwo omunaani yali waggulu katuuti, bw'amaliriza okusaba n'asembera ebbali. Kati ono agenda okuzza amaaso kyava alengera omunaani, omunaani n'amunyenyeza omutwe, yakiisinga omunaani. Abanaani abalala abaali mu kkanisa baagamba, "Tufudde, Katonda watubiikira maali yajjudde enneema, kiki ekigenda mu maaso?" Bw'ayitamu bano ne bafata, wabula akiisinze omunaani, n'omunaani naye n'akuba akabonero n'amala n'ayitamu n'atandika. Karodi ng'amaze okukola byonna by'ateekeddwa okukola, ndowooza omunaani yali contact gye yali ateekeddwa osisinkana, ayitamu ajja eno emabega, abasajja bamugirako, bamulemeddeko. Laba atuuka ebbali, kyava asooka atambuza amaaso, agenda okulengera nga si abasajja bali serious, bamulinnya amanda. Yakimanya takyalina kyakola wabula okugjako otandika ne bano ne bagumyamu, bagumizaamu. Obuzibu nga bunajja ebyembi, agenda otuuka ebbali nga mazima takyasobola kweyongerayo geeti. Ah, Katonda wattu! Where is it? Kiki banange? Bamugamba, "Sooka otubula, ekali luddawa?" It's probably in his hands already. Essaawa zino kalabika katuuse dda mu ngalo z'omukulu mweke munoonya. Bebe, he's gone. Musooke mumwekebejje. This is your last chance. Where is it? Bamugamba, "Tetwandiyagadde kubanga tusumukana naawe, guno guyinza okuba nga gwe mukisa gwe ogusembayo, tubuulire kali luddawa." With pleasure. Oba munzita munziteko, tewali tabu, tugenda kuttira musajja. Munaani aba agenda n'awulira ekyasi ekivuga. Bwe yatuuka ebbali n'asooka ajjako ebijoobo, mala okubijjako n'abaako gwakakwasa, gwakakwasiza avuga Porsche zino ezitawanyika okukamala, era naye yagitandika butandisi neyitamu n'egenda. Mission complete. Twavaayo nga bwe mbajjukiza bannaaye, Mulongo Collections akutuusaako engoye z'abaami. Bw'oba okimanyi nti weetaaga sweater pants, weetaaga ecoats, blazers, asiikanibwa Kwamu Shopping Grounds, youth edduuka U80 ne U81. Kakeno nga tuvuddeyo tudde ebbali. The shark has pretty teeth, dear. Waliwo akafo eringa resort, abantu bakwata ekkubo ne bajja bafunirawo akaseera ak'essanyu. Muziki gugenda mu maaso n'okwajja. As my Akooka ye akikwasaganyiza ddala bulungi. Kuliko abantu abasinga otula wano ba executives. Out of sight Eh, when the shark bites with his teeth, dear. So there's never Loli yakwata ekkubo n'ajja asooka yeetereeza. Tomorrow. And then we expect the Prince of Albania at the end of the week. Ono yamunyumiza n'amutegeeza okusya ku puroguramu weeri. Week shipment Basuubira okuba nga bagenda kufuna omulangira okuva mu Albania. a potential business proposition, as well as the mafioso on table 12. Era ng'amunyumiza ku baani abo ababuukinze. Is a Loli bw'atuuka ebbali yasooka n'atunula. Ye loli gwe twatandise naye yabadde afiiriddwa, yajja asembera mpola mpola. Oli abadde amutegeeza ku bagenyi be basuubira abagenda okujja, mulimu sibo n'abalangira okuva mu Albania, bagenda okujja wiiki ejja, ogasseko ne ba mafias. Kwegamba bateekeddwa okumanya abagenyi be balina mu kitundu, just in case nga abawo tagali ebeetuuseewo, n'engeri y'okumanyamu gye bateekeddwa obasaavingamu. Gentlemen, how are you? Nice to see you again. Welcome. Loodi Blue Moon. akawungeezi amanyi okuyitamu najja asooka abuuzabuuza ku bakungu abaliwo his ab'enjawulo abatuddewo, amanyi okubayitamu n'ababuuzaako nti banaye mugyebale, mugyebale, nti gyebale. Sailor. Of course. Please hold. Ono yagamba tewali tabu, osobola osigala ku kansoke kwasa ono wuuno najja agikwate. Okay. Aha. Yes. Yakwata essimu n'agamba ye. Understood. Ekyo kitegerekekeddwa. He'll be more than comfortable here at the Blue Moon. Yagamba tewali tabu, ajja kubeera comfortable wanene ku Blue Moon. Thank you, sir. Weebale nnyo ssebo, tewali buzibu. Waliwo abadde abuukinga ate nga kirabika executive VIP. The Infinity Suite. Yes, sir. Yamugamba ngenda kusaba otegeka Infinity Suite. Kono ye ssebo, waliwo obuzibu? Will you run a check on this? Ngenda kusaba osooka okebere ku linnya lino, lineeraliikiriza. Nambuuza okakasa kono buterevu, genda osooka olyekebejja olabe. Aya, ekifo kiyitibwa the Blue Moon, n'abagambye tulekere kayitibwa Blackbird. I thought you'd never ask. Sooka omuli ebitambula bityako, nabadde manyi tojja kubuuza. Bakweka drink butereevu. Tonight? Oh, I don't know. No more than usual. Isn't life great? Tiwaliwo nnyo kyanjawulo kusukka ku bya bulijjo, era ebyo byebiriwo byebyo nga bw'omanyi. N'akwata ekkubo n'amusimba ka drink kwe kukawuuta. Aya. We have a very important guest arriving tomorrow. Waliwo abagenyi abakulu abagenda okujja olw'enkya. Bell Corporation. He's attending with a party of four, including a small Agenda kujja n'abantu be bana, that will also be present ng'ogasseko ne security. In the Infinity Suite. Very good. Era nga namutegekete Infinity Suite gyagenda osula, gyagenda okubeera. Anything else? Waliwo ekirala? You heard about the incident in London. Wawulidde ebyatuusewo mu London? Si birungi. You think this man is connected? Olowooza ensonga eno eri connected ku kusinziira ku mugenyi ajja? Alarm Stephen. And it just so happens that he is coming here to Yagamba kyensobola okugamba kiri kimu kyokka nti omusajja agenda okwata ekkubo okujja wano, okusinziira ku information gye tulina nti adiringira nnyo mu byokulwanisa, so kati eyinza okuba nga si coincidence okuba nga agenda kujja wano ate abeeko basiikanira wano. As you wish, sir. Namugamba kisooke sigala ng'ogenda maaso n'okola investigation, bw'onooba olina kyofunye kyonna ojja kuba ondeetera ontegeeze. Kono kale ssebo, nga bw'osaabwe kijja okukolebwa. Kati yasooka n'asiikira n'abirowooza, wabula amanyi ofuna ekifaananyi ekitera okumukanga, kitera okumutiisa ne kimuggira ddala mu mbeera. Anyway. Great crowd tonight, Victor. I must say, you're looking very handsome. Ekituufu kiri nti olwaliro wanyiridde n'odda ne mukati. Come on. Leka. You can't lock the world out forever. Tosobola gezaako kuggalira nsi bbanga lyonna. Kikwetaagisa osobola okweyagala. Tosobola kwesi kwegamba, tosobola kwesibira mu nnaku, tosobola kwesibira mu kaseera kannaku bbanga lyonna. Nakyala ssebo kamugabe, biveeko ebyo. Ffe waliwo abaagala okwesala byobaovaako. Leka kubeera mu nnaku, kutambulira mu nnaku ssaawa 4 akaseera konna. Nedda baaba, tetujja kikkiriza abamu ku ffe. Kaakati buli kimu kyonna kyasobola okutambula obulungi ku hotel. Abamu ku abo nga basiniya abakozi bamanyi okuŋŋaaniramu erudda, kyokka ate nga bamaze ebbanga nga bali bonna, kubanga baali baweerezaako ne mu Security Intelligence Organization ku side ya Bungereza, naye kirabika basirawo babiwummule basobole okubaako bizinesi ze batambuza. Kano kajja ne kamupiikinga ne kamusaba bakone ku dance. Bonna bamwagaliza omutima gwe gusobole okudda. Kirabika okussa ku byatuka mu biseera ebikadde, mutima gwe musaatu gwafa. Another drink? Early night for me, son. Yali amugamba funira ekyokunywako. Nedda, kirabika kijja kuba kimala ekyo ky'olwaliro. To the end. Anti paka ku nkomekerero ya byonna, butereevu mpaka ku nkomekerero ya byonna. Ah, musule bulungi, musule bulungi. Kuliko noono kawuki yamutuukako n'amugamba, ngenda kusaba osule bulungi. Kano kannakyala kawulira, eh? Kawulira kamufa mu ngeri emu oba endala. Akaino nga tuvuddeyo tudda erudda, waliwo ekifo kiringa kifulukwa ekyali kyesuuliridde kuva ewali ekibuga. Wabula munda eyo waliwo gwe bali mu kusakata, bali mu kumugunda, bamutuuzaako enzito. You gave me your word. Wampa ekigambo kyo, wulira. Tuna. Wampa ekigambo kyo, naye kirabika saasobola funa bye nali neetaaga. Gwe ssebo, balina gwe batuuziza katebe, wabula kye bamukola muganda wange, bali mu musekula, bali mu kumugunda. Neyayitawo n'asooka atuula mu maaso ge. Wuliriza. Ah, ngenda kusaba tokaaba, saagala okaabe nnyo. When things have gone too far, Yagamba nti ebintu ebimu kirabika bisukkulumye. all it took was to be obedient. Ekintu kimu kye wali weetaaga kubeera obedient. Now it's too late. Naye kati kirabika essaawa zo kiri kikerezi. Anti munaaye saasobola, naye You can't do this to me. tosobola kuntuusa ku kino baaba. You never get away with it. Kubanga bw'onontuusa ku kino n'onzita oba sinobaako kyokola, togenda simattuka. It's a funny thing being in a place of power. Kiri funny okubeera ng'olowooza nti olina amaanyi. Work all your life to get to a place of Nga watobanga bw'osobodde osobola ogezaako okutuuka mu kifo ekikuwa obuyinza. feared. Then people like you abuse that power. Oteekeddwa okuba nga otiibwa ng'okola ebyo ebiteekeddwa okuba nga bikolebwa, wabula abantu nga mwe mutuuka mu buyinza mubukozesa bubi. Fact. One fact that no one can ever avoid. Ekintu kimu abantu kye batasobola kubuusa maaso wadde okwebalama, ekintu kiri kimu. That there is always a bigger fish. Nti mu kyonna kyokola nga gw'olowooza nti olina obuyinza, wabaawo kagujje, wabaawo kagujje waggulu. Kyamugambye kakano nga tuvuddeyo twakomawo kano ka resort. Lwoli enkeera waalwo ajja ayitaayitamu mpola. Morning, boss. That's Wasuze otya boss? Kono kiriya, sirina buzibu, nasuze bulungi. Aze n'akakopo ka caayi. Abagaga tulina bukyayi bwe tunywa. Wasuze otya nosebo? Kono bulungi. Muleetera amawulire. Mr. Molyneux will be checking in later today. Mr Molin gwe nagambyeko agenda kuba checkinga in olwaleero. Forgive me for saying, sir, but I would deem it wise to take a look into our guests. Onoosonyiwa okuba nga kino nkireese mukama wange, wabula ngenda kusaba lisi wandibadde osooka olowoozaamu ne tutula mu mugenyi agenda okujja wano olwaleero. Osegeera mugamba kale. Karen. Yamugamba kisooke genda okole ekyoteekeddwa okukola, kuba ye kawuki abadde agamba omugenyi ajja aliko question mark, nga tetwandiyagadde ekifo kyaffe kibe nga kiyingiramu abantu abakyamu, kisobola okuba nga kita reputation. Waliwo eyakwata ekkubo n'atuuka butereevu. Tuuse mu kifo kya Blue Moon. Yazze ne fiancé we, kuba yabuuku nga ali ne fiancé, naye nakyala gwazze naye ategerekekwa, twamulabyeko mu ntandikwa ya sinema. Nakyala gwazze naye nga azze naye nga fiancé we. I trust you had a pleasant transfer. Tunagenda okuzza amaaso okulengera ng'alengera Nick ne Nick ng'alengera nakyala, bamanyiganye. I've got Tusayise okulaba bino, kambikwatire nti nedda, nsobola obbyekwatira. It's a very special guest in 2 days, Miss Kaz will be fine, sir. Yagamba nti nsuubira okuba nga ngenda sisinkana abagenyi ab'enjawulo mu nnaku 2, mukyala. You know my fiance. Simanyi gwe fiancé wange omumanyi nga ndaba omutunuulidde. Nedda, just face ebadde familiar. Turning our Michael Lurgan, have you? Waliwo guy yali ayitwa Mike, wali omusiikanye? Nedda, simusiikanangako, simulabanga nako. Okay. One of those faces. Kwegamba nakyala alabika y'omu ku ezo face eziri familiar. Room. Tukutwale mu room yo, ssebo. Ko ye kale tugende. Omuyisaawo bamutwale ayinako ssebo masaaba saba. Yamugamba ddamu otunulire omugagga. Oh boy. Egamba tufudde, katonda wange. Wabula ye nakyala amutegedde, ate kirabika yali atambulira mu saakozi zaabwe. Mugagga yali azze ne ruda ku mu kanisa, funamu obudde n'asooka ayitako mu kanisa n'asaba, era faaza yajja waali. Is today the day you wish to confess your sins? Yamugamba nti olwajjo oba leero olwosazeewo ogezaako okwenenya? My sins are my own. Nze siri mu bintu byakwenenya. No. Okwonoona kwange kubeera kwonoona kwange. Nze siri mwetegefu kwogera byonoono byange mu maaso ga muntu ku nsi ate nga naye mwonoonyi. Ekiriwo, Sacrament of penance may be a way for the esaakrumento y'okwenenya eyinza okuba nga lyekkuba erisobola okuddaabulula emyoyo gy'abantu b'oku nsi. Nice to get things. Kale bw'oba tokirabye bw'otyo, at least kiyinza okuyamba okwejjako ekiba kikutudde ku mutima singa oyogera n'omuntu nga nze. Father Martin Byrne, Father Martin, there's not enough time in the rest of either of our lives for my confession. Yagamba okusinziira ku budde bwange na buli kimu kya siina kye ŋŋenda kwenenya nakyo. Mugamba kale noba weetaaga okufuna gw'oyogera naye, isoke oyinza okuba toyagala kwenenya saawa eno, naye wandyagadde okufuna omuntu gw'oyogera naye okusinziira ku bikuluma. Tukomawo ku resort. Settling into the Infinity Suite as we speak. Anti munaye omugagga azze, kati wetwogerera ali mu Infinity Suite. Okay, let's let that be. Nick yalengera. Victor. Sorry. Victor. Wait a minute. Lindako. You're going to want to hear this. Whatever. Yagamba kiro ogenda kwetaaga okiwulire na kyonna kyekiri kisooke kirinde, lindako. Take this money to the board. Ono abadde ayagala mugamba ku nakyala akutte kuba okujja n'omugagga, naye ate kirabika oli tasobodde kumuwa kadde. Mugambye ekimu kyonna kyekiri kijja kirinda, kansooke malirize bino. I'm in here, baby. Anti munaye darling, nkono yingira eno, sooka ojje tulabe. Yellow or red? Nyambale ka yellow oba nyambale ka red? Olowooza nyambale kaliwa? Yellow. Yambala yellow. Alina byakyakwasaganya ku laptop. Omanyi kyogenda okukola, baby? Do me a favor. Take your Nyambe ekintu kimu, ngenda kuwa akasente ogende osobola okufuna engeri, genda ofune gy'osobola okumalira akadde onyumirwe. Then. Ono kale tewali tabu, kansimbule ŋŋende. Ya mugambye genda ofune gy'osobola okumalira akadde, tofaayo ku nze. Ye n'asigala ng'akyakwasaganya ebibye. Room 1640. Ono bajja ne bamuyitiramu ensonga. Kati agenda okuzza amaaso bw'ati kwe kulengera nakyala, kyokka teye Niki yabadde yamulabye edda nakyala, ne nakyala yamwekanga n'agamba lindako, abalenzi bonna bali wano. Kumbe Masaaba alengedde. Masaaba abeera ku kido kya nakyala muk'omugagga. Zibadde zirobose essimu nevugaalo. Have you, Mr. Molyneux? It's reception, sir. You have an incoming call. Should I? Anti waliwo essimu ekwetaagisa ngikuteereko kono giseeko. Yes? Aha. When were you going to tell us you arrived? Ah, Obadde ogenda tugamba ssaawa meka nti watuuse? as I got settled. Anti mbadde sinaba kusetolinga, ngenda kutegeeza nga maze osetolinga. Hello, Ahmed? Ahmed. Quiet. اليوم. حاضر. اليوم. تمام. عايز اذبحك. He wants to know when I can come to the Ayagala kumanya nzije ssaawa meka nsobole okufuna ebintu byaffe. Come in 2 days, we'll discuss it then. Yagamba tewali tabu, mu nnaku 2 mujje tusobole ogezaako byogerako. Now, Twagala kujja kati. remind you to not disappoint us. Njagala nkujjukize, tetutaaga kubeera disappointed. I don't disappoint anyone. Ekyo mukimanyi, nze sirira ku disappointinga muntu Make sure yenna. you transfer the money, Slick. Mwe kye muba mukola kiri kimu kyokka, muteeketeeke sente zange muzisindike we ziteekeddwa okugenda, wulidde? Mulyoke mujje mufune kye mwetaaga. Nakyala yajja ava kuwuga masaba ssebo waali amaaso agatambuliza ku muk'omugagga bofulu. Ee, ayagala okuzza amaaso nga bofulu naye amutunulidde ebita eh? Owaayi. Must you always follow me? Naye gwe bofula oteekeddwa okuba nga ongoberera buli wenzira. Tosobola kumpamu ka space. Leka nange kubeera nga nfunamu ka space neyagale ng'abaana abalala. Kali yajja ewoono. Vivian, Anti ogamba ki Vivian? sight for sore eyes. Era dda mbutuufu gwe mukyala amaaso ge ganyuma okulaba. No one has seen you for years. Obadde wabula teri abadde akugamba wadde watubulako Out emyaka. of me, at least. You're here for the agency? Ekyakulese wano ku bya agency. Here with my fiance. Ajja sinaze wano ne fiance wange twazeeka vacation ngenda fumbirwa. I'll come and find you later and explain everything. Tewali tabu nja kunoonya nsobole okunnyonnyola buli kimu kyonna. Ko ye kaali. Really is good to see you again, Victor. Naye ng'ekisinga byonna nsanyusa okuddamu okulaba natera Victor. Mugamba kaali. Oh. Kumuleka ayitewo mpozi n'ekirala. We didn't get a chance to talk. Niiki mundabire tetwafunye mukisa kusobola kwogera nze naye. Niiki yakulabye dda. Yakulabye dda n'ataategeeza mbu yakulabye. Gwe ssebo Niiki n'olaba Vivian n'otantegeeza nti walabye Vivian. Eh? You saw Vivian then? Olabye Vivian si bwe kiri? Morning, would it be nice? Lwaki tewandabudde? What? When did you try? Nagezezaako ono ddi? I believe your exact words were Nagezezaako okugamba ebigambo bye byabadde nti ensonga eyo genda ogikwasaganye. Kati ogikwasaganya kono kyendiko. Victor, she was just as shocked to see me as I was. Victor ekituufu kiri nakyala yeekanze okundaba yadde tansuubira. Nice if you catch my drift. I can understand that. I'm not Nsobola ogezaako kitegeera. it's not her I'd be keeping my eye on. Ekituufu kiri nti sinakyala gwe njagala okukumirako amaaso wabula omusajja gwazze naye gwe njagala okukumirako amaaso. He's a big unit. Anti musajja w'amaanyi. Says a lot about the man he's with. Tetugaanyi ssente z'alina. You can tell much about a man by the Ekituufu kiri nti bagamba ebiseera ebisinga omuntu osobola omutegeera okusinziira ku nsaasaanya gy'asaasaanyamu ssente oba si kina abantu batambula nabo. no trouble when Ne Vivian omuntu gw'ali naye si mulungi. Vivian's up to. You might consider asking them to find another hotel. Era ng'agamba nti okusinziira unless ng'omanyi Vivian ki kyagoba naye omusajja wandibadde omugoba ku hoteeri wano afune ewalala gy'aba agenda. Kijja kuba kikola amakulu. What a beautiful view. Ah, kano kavyu kaba kabalagavu okuzaama. This was fabulous. Akafo sofa kalyoke. Work for the day? You need to learn to be nice to Juan. Ngenda kusaba Alice obeere ng'oli muntu mulamu eri bofulo. Everywhere. Anti bofulo antambulira buli wenzira nti anaatera kuntambulirako paka mu ttooyi. We've discussed this. He's there for your protection. Ekituufu kiri kino twakyogerako ateekeddwa kubeerawo ng'akukuuma. In my line of work, you can never be too sure. Okusinziira ku mulimu gwenkolamu naye ebiseera ebisinga tokakasa wa oteekeddwa kubeerera safe. I'm sure you can. Anti nze nsobola okwebeereramu. I'll have Quan give you more space. Tewali tabu ngenda mugamba bofulo asooke akwemu ku space. Ono abali wano baamusekula akaama. Is everything okay? Buli kimu kyonna kiri okay. Ah, buli kimu kigenda kubeera fine tekikutiisa. Around 7? Yes. Ndowooza tujja kulya ekyeggulo ku ssaawa ng'emukono butereevu. N'amusibula agenda asooka abeeko by'amaliriza. Ebisigadde ajja mulaba oluvannyuma. Nakyala tabitegedde katukwate kuba okudda eri roodi Victor. Ali mu kwetereeza, ali mu kwerongoosa, ali mu kweddaabiriza. Engeri emu oba endala. Aha. Kaakati ono yakwata ekkubo n'abaako gw'akubira essimu mu Bungereza. Sir, it's Kaz. Nze Kasi. I need you to run a check. Neetaaga osooka onkeberere ku linnya erya Munro. Arrived at the Blue Moon. Atuuse ku Blue Moon. Molyneux? Sir? Sebo. I'm thinking. Yagamba mbadde nkyalowooza. Blake Molyneux Yagamba Blake Molyneux is extremely dangerous. musajja wa tabbo kamala. Musajja wa bulabe. Victor involved. But sir, he won't. This will help him as much as it will help us. Yagamba nti singa kibadde kisoboka at Victor yandibaddeko ono. Amugambye Victor singa ayingira mu nsonga y'omwami oyo Blake Molyneux. Musajja wa bulabe, musajja wa ttagali okamala. Onaamugamba si kiwa nti ajja getting involved kono ofuna engeri gy'osobola omutetenkanya. Kubanga ekituufu kiri nti oyo musajja ye twetaaga osooka omukwasako omukono ogw'ekyuma. Baagala basooke bafune engeri gye bamufunzaamu. Nakyala Vivian naze gwe nabadde gamba nakyala waali. Vivian waali. Ate omugagga w'ekifo agenda ayita ayita munaye mu batuuze abazze, abagenyi baalina. Vivian yakwata ekkubo n'ajja ne fiancé we, husband to be, mu bbanga etali lyawala. Naye nga abayegensi babategeezeza ku ono omwami ne bagamba nti omwami wa bulabe, bateekeddwa okubeera abeegendereza. Era nga bosi kyabadde asaba kwegamba Victor abeere involved mu kyokuba nga bakkakkanya omusajja ono bamukwate. Naye oli amugambye sikiwa nti Victor ajja kuyingira mu nsonga zino, sikiwa. N'amusaba n'amugamba singa kisoboka wandibadde okola kyonna ekyetaagisa Victor ayingire mu nsonga, oyo omusajja tumwetaaga. Clean as a whistle. Oh, Blake. He feeds the hungry, houses the poor. Ono agamba nti okusinziira ku information ze gye nasobodde ofuna nti omusajja ali clean as a whistle, ne sente zakola okusinziira ku ngeri gyazikolamu museba amanyi okugabirira, agabirira bamasikiini ng'ogasseko n'ebirala. Oh, sure, listen. Let them be about their business. They only plan to stay a few days. Ngenda kusaba lisa ensonga eno wandibadde ogyesonyiwa. Sigamba nti oba bagenda kulwawo, baleke bakole bye bateekeddwa okukola, then bakwate ku bagende, tokyesibaako nnyo. So far ate ye oli ku information gy'afunye alabika ye mu research we gwakoze nga Lodi kiraga talina nnyo buzibu. Ekisookera ddala ali ne mu charities ez'enjawulo, kuweereza ssente mu bamasikiini mu Afirika, ebirala bingi. Kati Victor amugambye tokyesibaako nnyo, kireke, kasita bazze bagenda kubeerawo ennaku ntono, bagenda genda, tomwesibaako nnyo, baleke bakole bye bateekeddwa okukola, then bakwate ku bagende. Kalwodi kyeyakola yatambula butereevu paka najja ewali nakyala n'amusaba if it is okay asobole okubojja dance naye. Nagamba abazungu balina engeri gye batunuliramu ensonga, naddala abazungu abali executive. Wano ewaffe otunulira butunulizi mukyala wa munno, omuyaaye nakkubirawo eccupa, otunula ki? Naye sebo najja n'asaba, infact asabe na fiancé n'amusaba for a dance. Mugagga tayombye, teyakyakyanya, kwegamba out of respect amuleka bakoona eddansi. Naye ng'ate bano bamanyiganye, mugagga kyatanaba kutegeera. I love you. Bakoona dansi mpola mpola, era bwe batyo babasimbirawo obugalo. Kyali kisufu okuzaama, kyali kyanjawulo. Waawo. You're going to say something. Tugenda kubaako kyoyogera. I just did. Yamugamba nze okwogera kwange kuwedde, sigenda sukka ku kino kyenkoze, nze maze okwogera. Namaani amwetika n'amukomyawo eri omugagga. Mugagga abalabye naye tataddewo nnyo mbeera, kakkanyi bukakkanyi n'abaleka ne bakoona dansi. Ate akimanyi munnaayo oyo omugagga yennyini kifo kino, naye naayitamu akwate kuba agende. Ah. Kaakati What did he say? Sooka omuli ekiki kyagambye? He liked my dress. Ekisookera ddala awaanye ekiteeteeyi kyange, mbwe ekiteeteeyi kyange akyagadde. Olaba abakyabwe balimba. Ah, banaye teweesiganga ebigambo by'omukyala, teweesiganga ekigambo ky'omukazi ku nsi yakatu. Era bw'oba oyina eka munnange ala kakaino mutumbi budde nga buwungedde, basooka ne bajja bafunemu engeri yaka simple meeting. Kano kagenda kwetaagisa bonna bekikwatako. Fayiro zaafuluma era bwezo fayiro ne zireetebwa ezogera ku roodi oyo. This Kino kiki? Is Kaz's report Yagamba nti eyo ripooti ya Kazi on Blake Mullen. Nga boogera ku roodi oyo ayitibwa Blake Mullen. That go. Just Nabadde ndowooza ensonga ezo mwazifudde kono. Sooka otule mu fayiro before nga tonaba zidismissinga, tula mu fayiro olabe. Agenda okuzza amaaso mu fayiro. From London. Agamba nti fayiro yafubutuse mu Bungereza kubira ddala mu agency. Particular? Eyo empeta ogiraba? It's immediately apparent they all have the same ring. That's correct. Yagamba nti empeta ngirengera. The ring is a symbol representing a secret society of war criminals called the Crusading Revolution. Yagamba nti waliwo abayitibwa Crusade Revolution, ba war criminals. Usually in a Eyo empeta be bajambala. that provides weapons to insurgents. Oyo omusajja gwolaba seba atunda ebyokulwanyisa eri ba insurgents, abasajja abakyamu, abasajja abayeekera, abasajja aba warlords ku side Africa. Osobola okiyita kyonna kyonna kyoyagala okiyita, wabula meeting emulese wano, alina byagenda okutunda. He has those formulas. Waliwo formula ezabbiddwa okuva ku side omu Bungereza. Formula ezo omwami ozo yaziyina. A secret formula was stolen in London. Waliwo secret formula eyabbiddwa mu Bungereza. Professors Nga bagamba nti formula suggested the formula repaired nti formula bw'oginywa the immune esobola okwadjustinga ne boostinga immune yo without pain or disease. Wabula si kyekyokka. Alter one component Waliwo component emu effect. Nti formula, waliwo formula endala kwezo formula zeyabbye, nga formula esobola okuleeta tagali. Village, town, or Singa ekwata ekkubo n'eteekebwa mu mazzi g'ekyalo, oba si kino esaasaanyizibwa ku kyalo, in the world of so-called undesirables. Ensi abantu baba bagenda kufa mu kitundu ekyo, era nga bakituumye mbu okweggyako abo abatagwana, the undesirables. Bamugamba asooka akitunulemu. Bamugambye, "Ssebo, oyo omwami alina formula. Kigambibwa nti yabbiddwa formula, ate formula agenda gitunza omuntu omukyamu, kubanga bakizudde nti muntu atunda byakulwanisa eri ba insurgents, nga bonogamba nti bawo criminals, bawo roads okuba ku side y'omu Africa, naddala eyo mawanga agalimu entalo ng'ogasseeko n'ebirala." Ne bamugamba, "Ekyo twandibadde tukyesonyiwa, naye kigambibwa nti waliwo formula ezabbiddwa. Formula zabadde bbiri: emu esobola okuboostinga immune y'omuntu n'aba nga takyalwala birwadde lwadde, eyokubiri esobola okutta abantu." You told me to come because you said we'll spend some time together. Wangambye ntugenda kujja wano, tugenda sobola okuspendingamu time ffe embiriri. Looli abadde ku simu, kirabika agenda kukola bizinesi. No. Nedda. You listen. Wuliriza ggwe. I've come here so we can spend some time. Ekyandeese wano tusobole okugezaako spendinga time. Toyasama. I need to take care of my business. Njagala nsooka enkwasaganya ebyange. Affairs in order. Buli kimu kyonna kisobole okubeera in order. Because if I don't, Kubanga singa sikikola, all of this, bino byonna byonna byolaba, all of it, bino byonna byonyumirwa bijja kuba tebikyaliwo. Wulidde? Be a grateful fiance. So n'olwekyo ngenda kusaba obeere grateful fiance, beera grateful fiance. Gamba, "Sigenda kweteekera." Nakwata ekkubo n'atambula agende. "Sigenda sobola kubeera naawe." Aya, amugambye, "Singa sikwasaganya bizinesi yange zenteekeddwa kwasaganya, bino byonna byonyumirwa byolaba byenina essaawa zino bisobola okuggwawo." Osegeera? We're not going to touch this. This is Ensonga zino tetugenda zikwatako, zino ensonga ndala, Vikita. Aa. again. We're not the men we used to be. That Tetukyali kye twali mu biseera biri ebikadde. Kyogamba kino ogenda kibuusa amaaso ye? That life did nothing but ruin. Obwo obulamu tebulina kye bwankolera okugyako okubusiraanya. You should know that more than anyone. At least mbonna gwe wandibadde okitegeera. Abasinga bayinza okuba tebasobola, naye gwe at least wandibadde okitegeera. Abagambye, "Sigenda kubaako kyenkola, omusajja mumuleke kola bizinesi gyagende." Naye nga nobali bamugamba nti omusajja mukyamu, musajja wa tabu, nga ffe abali bateekeddwa okuteeka obulungi mu nsi eno, newankubadde bwe retired, naye tekitegeeza mbu tuteekeddwa okulaba abantu nga bantu baleke. Abagamba, "Biveeko, syagana kuwulira ayinza kuddamu kyogerako wadde okinyaga. Ensonga ezo muzeesonyi, muzirekere ddala, muziveeko." Yajja abeera wano musaatu, ebirowoozo ne bitambula, n'ajjukiramu ebiseera ebyo ng'alina omwagalwa, ebyatuukawo. Munnange, waliwo ekimulumiriza, ekimutulira ddala mu kifuba, n'awulira nga aa aba ali wano, n'awulira nga bakonkona, n'akwateko bajjaggulewo. Kano ssebo kasazeewo nga kamaze okukola buli kimu kyonna akawungeezi k'olwaliro, kasalawo ne kajja butereevu paka gy'ali. Era bwe katuuka erudda ewatali wadde okubaako kye koogera, ne kasooka keetemerawo sipeeya ne kasuula erudda ekiganduula. Bannange, wabawo akaseera ke bakusembereza mu butuufu n'otala n'ogamba kweri kalina ebbeere eriringa mutima gwa mbogo. Wabula mulimu abasajja nga bo, munnange, eyo si yensonga mu bulamu bwabwe. Yakwata ekubo n'amuzzaako ekiganduula, n'amusaba akwate ekubo asobole okweyongerayo. Tugende, naye nze nkubulira, nze ebyo tobinkola, munnange. Mbu simanyi kati omuntu azze akuleetedde food, ate no yamugamba kimuweeraba. Munnange, kawulira ennaku mutuufu, kabadde keereese. Nze mbasaba, abasajja bannange, temubeeranga na mitima egyo. Musimanyi, you do good. Good for what? Muntu yeereese mbw ate I don't want to mess up gasiya. Wabula musaatu alina ebizibu bye, naddala ku nsonga ezikwatagana n'ebyokwagala abakyala. Waliwo ekintu ekyatuukawo, kyatuukawo kati kitutte ebbanga, naye olwokubanga munaye kyatuukawo ku muntu oyo gwe yali ayagala okukamala, naye obuli kati kyafuuka kiroto kya ntiisa gy'ali. Omukyala we bamukwatako olumu abasajja abakambwe, abadiribadde, abasajja eŋŋwaŋuli, ne bamuteeka ku miti ne bamuyira peetulo. Byafuuka biroto bya ntiisa gy'ali kaakati. Big man. Anti ogamba kigwe, big man, ki ekiriwo? Ah? Nakyala ssebo yanyiize n'akwata ekkubo n'afuluma agende. Yeah. You better get Bofuro, ngenda kusaba mubeereko, tomukkiriza genda wala. Yagamba bofuro amubeereko, mutambulireko, kwata ekkubo agende. Aya, tukwata ekkubo okudda ebbali. We need to talk. Ngenda kusaba twogere, anti ongamba tugenda kwogera ku nsonga ezo. We can't let this happen. Tetusobola kubireka bibeere bwe biti. We moved away to forget our past, not to fall right back into it. Yamugamba twasalawo tugezeeko okwesonyiwa ebyayita, tutandike obulamu obujja, wabula tetwatandika bulamu bujja ate kusobola kudda mu nsonga ezo. Something about this. Wandibadde at least olowooza, at least twandibaddeko kye tukola ku nsonga ezo. Happen. 10 years ago, I was a different man. Myaka 10 egiyise emabega nali musaawa njawulo. Thought after what happened, you'd have understood. Naye oluvannyuma lw'ebyo byatukawa, at least wandibadde gweotegeera. When are we ever going to get past this? Naye kati ekyo ensonga ogenda gyesonyiwa ddi, bannange? I need to move on from this, but I can't. Neetaaga nsobole okumuvinga on ku kino, naye sikyasobola. Anti then kati genda. You shouldn't have been there. Va wano, n'ekisookera dda gwe wali toteekeddwa nakubaayo wangi. If you don't like it, you can leave. Bw'oba toyagala kifo kino, nga toyagala kubeera wano, nga kirina engeri gyekikunyigirizamu bigenda maaso, then osobola ogenda. Mugamba osobola okukwatamu ebyangu n'otema. Sigenda kwesibako, sigenda kubanga nyimbirira ekyo bbanga lyonna. Nick, Abagambye twasalawo tugezeeko okwesonyiwa ebintu ebikadde, tusobole okubeera n'obulamu obujja. Abaali wano, Vivian yajja n'atula mu mmotoka n'amugamba, "Vuga tugende." Hehe. Bwe buzibu abakazi abalina endowooza egamba nti I always, kwegamba nyinawo option, kulaninga birala, naye ng'akulaga nti there is always an option. Kati bofula agenda okujja kutambuza tambuza amaaso, ate nga muka omugagga amulaba, nga muka omugagga tamulaba. Quan, what are you doing here? Vivian! Run off! Oh, you don't worry about Ono agenda okusa amaaso nga bofulaze amubuuza story ekikono. Munnange omukyala atandise essegede gy'alaze kono, biveeko ebyo, soko gye yamusaba n'amugamba, "Jantulinnya eryato tubeeko gye tulaga, jantulinnya eryato." We got the sea. We got booze. Tulina ennyanja, tulina eryato, tulina omwenge, See women. Tulina n'abakyala abaalagirwa. Trying to handle all of your assets and dilute them into capital to send to thousands of different offshore accounts. Right. Yagamba nti kati ayagala, kwegamba ayagala emali eyo nabagikuŋŋanya lisi babeeko gye bagissa. Manipulate. Waliwo offshore accounts zayagala baseeko emaali. Such as time pressures. Okay? I have to act fast before the banks suspect foul play and lock us out. I have exactly 2 minutes. Yagamba nteekeddwa ogezaako okuba nga nzijamu byenzijamu, mbiteeke gye nteekeddwa obiteeka before nga banka tenaba kumanya nti mbahakinze in. Nyina eddakiika ndowooza 2. Find I always work better under pressure. Kyenasobodde okutegeera nti osobola okukola bulungi ng'oli ku pressure. Distraction. Okay? Relax, James. Kaakana James. Get back to work. Gwe sigala ng'okola by'oteekeddwa okukola, emirimu gitambuze. Get it done well. Kikole bulungi. You don't, Bw'otakikola bulungi, I won't be very happy. amazima gali sijja kubeera musanyufu. I'll be unhappy. Ate bwe mba siri musanyufu, ndowooza omanyi ki ekiba kigenda okuddirira. Owulidde? Home stretch. Tandika, tambuza, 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 nkulengera, tambuza, tambuza. Definitely amaliriza kati, olaba tokigusijja. To go by my watch. So let's relax. Yagamba nti buli kimu osobola okukikola newankubadde mba nkutambulizaako amaaso. Kati kakana. Pounds my Swiss account. Njagala osooka otambuze 100,000 ogiteeke ku Swiss account yange. I can't. Naye ate sisobola. Lwaki? Why is that? Lwaki tosobola? There's no money. Ekizibu ekiriwo, ku akawunti gyongamba tekuli ssente. Philippines or South America. Mpozi nga sente tugenda zijja ku y'omu Philippines, mu South America. I mean, you Kikyotegeeza? hasn't paid you yet. Abasajja tebannaba kusasula, b'osuubira bayinza okuba nga bataddeko ssente, kisoboka. You are my banker. Gw'oli banka wange, toyinza kuŋŋamba nti ku akawunti tekuli ssente. Bofulo n'amusuulayo. Ono agenda okujja yabuuza, ki ekigenda mu maaso? Ki kyokola? Ono ensingo baagikutulayo ne bamuyisawo ne bamusuulayo gasiya. Done, Juan. Katonda wange. So why Blake? Kati ono ng'alina enakyala yasooka n'ambuuza, "Lwaki wasalawo okubeera ne Blake?" He partnered with his corporation on a mission 5 years ago. Yagamba nti waliwo mission gye yaliko myaka 5 egiyise emabega, yaliko operation mission. And command asked me to keep a record on Blake. Spy on him. Era baali bamusaba amutambulireko, Firing with competing oil companies. amubege nga bagamba nti yali agenda mu maaso n'okukyankalana ne competing companies ez'enjawulo ez'amafuta. Victor, I was tired. Naye sof kye nti Victor, nali nkoye ebintu bya agency. Ate ekisooka Roodi yagenda omuzuula nga talina buzibu, ne kye baali bamugamba omukeberako nga tekiriiwo. I just wanted to get out. Soka ne njagala ngezeeko okuva mu bintu by'obwa agency, osegera? What about me? Ate gwe kona, ate nze ki? I never told you all those years ago. I truly am sorry for your loss. Era ng'agamba saasobola gezaako kubanga kubagiza bulungi myaka emitono egiyise emabega. Kitalo nnyo okubanga bwafiirwa. You two were thinking of getting married until after her death. I suppose we wanted it secret. I think if anybody found out we were engaged, Yamugamba nali sikimanyi nti mwali muteeseza n'okuba nga mugenda kufumbirwa paka nakyalwe nakimanyi afudde. N'amugamba ekisookera ddala ensonga twali tuzitambuliza munda, twali tetwagala muntu yenna amanye, kusinzira nti nali nkolera security organization nga nkimanyi basobola omutuusaako obuvune. Naye ate ekyennaku ekiriwo era kye baakola. That's funny, I haven't spoken of her in nearly 10 years. Era ng'agamba kyewunyisa. You can't go on living with that. Mu myaka gino gyonna abadde tamwogerangako. Kono munayi toyinza kutambuza bulamu bwotyo nga bulamu bwa bubaavu, osegeera? Tosobola kubanga obulamu obutambuza bwotyo. We better be getting back. Ebituuse endowooza tukwate kubo tuddeyo. Ensi olaba nga bayinza otandika okufunamu ebirowoozo ebirala. Mugamba tuddeyo, bakwateko basobole okuddayo. No mu kaseera kano twadde erudda, motoka yajja. Thank you for today. Weebale ku kyolunaku lw'olwaleero. You again, Victor. You're very welcome. Akawungeezi kasobodde ogezaako okuba nga kamutambulira kono. Webali kusiima Vivian. Ate Vivian kirabika alinamu ekirowoozo eri Victor, ngamba munaye tomanyi oba osanga. Naye Rodi tanaba kudda ku nfarasi ya mukwano, ekyo yasooka n'akyesonyiwa kuva nakyalo yafa gwe yali ayagala. Ate muli agamba eyinza okuba yali nsobi ye. Ono aba ali wano alengera nakyala gwe Niki yasooka n'ayita Vivian. Gwe Vivian, nnyabo wange. Sorry I couldn't talk. Onoosonyiwa luli nabadde sisobola kwogera naawe, nakwekanje. How to react. It's all right, darling. N'okusinziira ku ngeri gye nareactinze, mukono isoke. Can I Ah. have you for a quick word? Mbadde ngenda kusaba twogeremu ebigambo ebitonotono. I can't. Sisobola kwogerera wano. I need to talk to you about your fiance. Neetaaga twogere ku nsonga ya fiance wo. What about him? Lwaki ate? He's not a good man. Oyo omusajja si musajja mulungi, Vivian. To war criminals and Oyo omusajja adiringa ne ba war criminals. dangerous men. Oyo omusajja wa tabbo kamala. He's here to strike a deal. Ekyamulese wano alina deal gy'agenda okukola. Seriously. You have to come with me. Amazima gali nti weetaaga osooka ogende tuveewo. Safe with him. No. Tojja sobola kubeera safe ng'oli nabo. Kono Nick, nedda. Good person. Oyo omusajja talina buzibu, Blake. You know I'm talking sense. Omanyi ki kyenjogerako? Njogera biveeko. Bali wano bamuyita Nick. You were with the agency, Viv. Vivi, wali ne agency. The bad guy's not married. I'm Wali ogenda maaso n'okulwanyisa ba bad guys, wabula si bafumbirwa. Genda okuzza amaaso nga Victor ali wano. Mukazi omubeeredde I ki? said what needed to be. Nze njogedde ekibadde kyetaaga okwogerwa eri nakyala Vivian akimanye. Get out. Kale wandibadde ofuluma, genda. Get out! Yamugamba fuluma, genda. Gwe ate saagala tubeere ku eyo nsonga, saagala tubeere ku ekyo, mbe nga nkayana naawe ku ekyo. Afuluma, genda. Musabirawo akwate kuba afuluma agende. Kena kyakyakola kyava akwate kubo n'akoma, wabula ebigambo byamugambye bikyawawalira mu matu ge. Butuufu akasajja newankubadde yakafula naye munnange. Ah. Ate kyasembeyo omugamba nti wali okolera agency, so twalingawo okulwanisa ba bad guys, wabula si kubafumbirwa. Bwubanga ekituufu okitegedde, lwaki ogenda maaso? Leka nkutegeeze, tulemera kugamba nti alyoke talina buzibu. Yajja n'asooka abikula esanduuke. Genda okuzza amaaso okebera mu sanduuke, mwalimu engeri y'empapula ez'enjawulo, mpapula za loodi. Wabula si mpapula zokka, mwalimu n'engeri y'akananka. Genda okabikula. Ha, aya. Vivian? Aba yakatuula ebbali, agenda okuwulira nga Rodi aze yamuyita Vivian. Lovely, lovely Vivian. Ogamba otya, omwagalwa wange, the lovely Vivian? Ogamba otya, dear? Eh? Quan told me you ran off today. Baŋŋambye, bofula ŋŋambye nti odduse olwaliro, obadde ogenze. But you gotta do me a favor. Wabula kyengenda okusaba kiri kimu, ky'oba onnyamba. You must learn to be nice to Quan. Ŋŋenda kusaba, bofulo, bambi tomuyisa bibeera muntu mulamu gy'ali. And we're in this life together. Kuba kati buno obulamu tugenda butambuza ffenna. Anything but safe. Baby. Siina kira kyenkwagaliza, just okubeera safe, baby. Ate kiki? Mulaba akulukusa amaziga, mbeera ki? Ha? I'll be kinder to Quan moving forward. Yamugamba tewali tabu, siina buzibu. We're in this together. Bwe bituuse kati ndowooza bofulu ngenda muleka mbeereko, kubanga bwogambye kino tukirimu ffenna butereevu. Ekyo kasita okitegedde, kyekisingira ddala okubeera ekikulu. N'amukisingako, n'akwata ekkubo n'asiibula, genda abeeko by'amaliriza. Baabano mukazi wattu yasigalawo ng'ali mu kutya. Eh, Darling, I'm going to get some water. Darling, kasooke nfuluma ebweru nfune ku mazzi. No, it's fine. Waliwo ssebo kamaze omufunamu, ate oli case abadde tajjabye briefcase nti bagibikudde. Nakyabwe amala okukafunamu n'ayitamu n'atandika, mugambye kange nensooka enfune ku mazzi owaayi. Right? Osobola oku And you're? Have you seen Victor? Ondabiddeko ku Victor? Why do you need Victor? Lwaki Victor omwetaaga? Kalina gwabuuzizza. Do you know where I can find him? Omanyi wa wensobola okujja Victor? Sorry, I have to prepare for my act. Webituuse kati nteekeddwa okwetegekera okuyimba, nkusaba. Stay on his private balcony. Genda omusisikana eri ku private balcony gy'atera okubeera budde bwe buti. Kyokka bulijjo kamwegwanyiza. Ono agenda okwata ekubo nga nakyala ayiseemu agenze, agambye agenze kuleeta mazzi, kyokka ate wano amazzi weegali. Ije kati agenze kuleeta mazzi ki? Victor, Nakyala akwata ekubo najja asisikana Victor. Victor munnange. he was right. Nick mutuufu kono ki kyotegeeza? Hey, who was right? Nick, Nick yabadde mutuufu. Blake, he was right. Yabadde mutuufu ku nsonga za Blake. Look, Laba. I found this in his brief. Bino mbisikanye mu briefcase ya Blake. This holds the formula. It can Kuno kuliko formula, bagamba formula ya bulabe, esobola okutta abantu. Katonda wange. It's okay. You, Kiri okay. It's not your fault. Bino byonna abadde tomanyi, teyabadde ensobi yo, kono nsobi yange. Right there, and It's I. okay. Kiri okay. Please take it. Yamugamba ngenda kussa, wandibadde okatwala. Nedda. You have to do something about Oteekeddwa lisi okubaako kyokola ku nsonga zino, kono nziwulira kyoyogera nkitegeera. me. Ate kati nze? I've been living with this man for the last 5 years. Yamugamba n'omusajja mbadde embeera naye emyaka 5 egiyise emabega. A liar, a murderer. Omusajja nga mulimba, musajja mutemu. I have no strength left to fight. Sikyalina maanyi galwana. Strength left in you. Kikyotegeeza okyalinamu amaanyi agalwanya? Naawe oyagala ensi emale kugwawo olyoka ozuukuke? I failed. Nalemwa. I'm not the man I used to be. Sikyali musajja kye nateranga okubeera. I know what you must be going through. Manyi ki kyoyinza okuba nga oyitamu. What you did was the bravest thing any man. Era ng'amugamba nti kyewakola kyekintu ekyasiza okubeera ekyobuvumu. You can't let it ruin the rest. Tosobola kukkiriza musajja ono kusiraanya ate kati mutima gwo, kubanga abantu byakola, munnange. Vivian, I would do anything, Vivian, nsobola okukola kyonna ekyetaagisa ku lulwo. but you have no idea what you're up. Wabula gwe tomanyi birowoozo ttagali eriwo. Loved you. Nakwagala kuvirira mabega, ekyo njagala okimanyi. Nakwagala kuva mabega, ekyo naawe okimanyi. Nakati nkyakwagala, osegeera. N'akwata ekkubo n'amunywegera. Ono agenda okuzza amaaso, yagamba tufudde. Katonda wattu, kyewunyisa okuba nga nze omwana omutandika wano n'agenda neyenkanga. Loli yakwata ekkubo n'amunywegera. Kali ssebo keetegaatega ne bakakanyuga eri. Buli muntu ssebo abaako ne gwayagala, mutima gubaako ne gwe guba gwagala. Munywegera, male omunywegera. Bambi ngenda kusaba, nkusaba busabi bambi. She's a liability. Keep an eye on that Blackley guy. Bwe byatuuse, oyo omukyala agenda kubeera liability. Say, Kakwata ekubo ne kajja kaloope, kabuuza ono, manyi fiancé wo gy'ali? Kamukuba akaama, kamala omusekula akaama n'asooka ayita bofuro ne banne mujje. Laba obujja kye bukakosezza, si obukagenze ne kawawaabira. Loli yakwata ekkubo n'ajja erudda. Kawuki yajja waali. Make a copy of this. Ngenda kusaba akantu kano sooka okolemu kopi eziwera. Very good, sir. Kale ssebo. Nakyala agenda okukwata ekkubo okomawo nga ssebo bamulinze. Bategedde wa gy'abadde addukidde. Yeefudde mbu agenze kuleeta mazzi. Go down and keep Ahmed company until I arrive. Consider it. Yabagamba ngenda kusaba abasajja bali bwe baba bazifuna obateeka obakuumira awo paka lwe najja. Kaakati My love. Baby. Couldn't find any water. Waŋŋambye ogenze kuleeta mazzi, gy'olaze gakubuzeeyo. Upstairs. Anti mbadde wansi eri ku bbaala, kyokka ate babadde ku bbaala. Ah, I was downstairs. At ekyewunyisa nze gw'ogamba nti obadde ku bbaala, nange kennyini mbadde ku bbaala. Ask you a question. Ngenda kubuuzaayo ekibuuzo. Your answer is very important to me. Ate answer gy'ogenda okunyakula gy'ogenda okunyanukula kigenda kuba yakikulu gyendi. Bad man. Or do you think I am just? Yamubuuza gwe bondaba ondabanga bad guy oba just ondaba bulabi just bu just? Don't understand. Eh? You lied to me! Wanimba. Saving this planet, making room for newer, better people. Turning a war into profit! Yamugamba nti ali mu kuteekateeka abeeko byasegula asobole okugezaako okukola ekyenjawulo bitubeere birungi. Namugamba gwe entalo ofunamu mu ntalo ezikwajja mu mawanga ag'enjawulo gw'ofunamu, kyokka ate abantu bafa. Yajja asooka asisiika n'abagagga. Ahmed, I am sorry I am late. I had some business to take care of. Lwoli bamuyita Ahmed. Yamugamba onoosoma mbadde nyina byemaliriza. It's nearby. Emaali eri wako nteri wala. Saagala tuzanye emizannyo, toyogera ku bya mizannyo. Ekyo kituufu, nange saagala mizannyo. Sente zange ziriwa? Twalowooza kono mwalowooza. Thought you wouldn't give it to me till I. Mwalowooza nti male bbawa maali mulyoke mumpe sente zange. If you say you're going to deliver something, then deliver. Bw'ogamba nti olina kyogenda otuukiriza, okituukirizanga. More respect. Ate ekisingira ddala okubeera ekikulu, mumpe ekitiibwa, saagala ate mumanyiire. Now that I'm thinking about it. Mugambe nti ekyokumuwa emaali ngenda kirowoozaako. Go tell your superior. Genda ogambe superior yowo. He wants the package? Bw'aba ayagala package, Himself. That's how we're. package agyekimira. Bwe ntyo bwe nkola. Who I work for. Gwe tomanyi gwe nkolera. Only outrage is that you came without the cash. Yagamba okusiza ku busungu bw'otadde ku mmeeza kiba kiraga nti ozze na ssente zange, kubanga singa obadde ozze ne ssente zange tewandiraze busungu. Kati nange sigenda bawa maali nga temumpadde ssente zange. Pateesa luli yagenda okukebera ku akawunti, ssebo, nga akasente tekaliyo, kyokka ate ono yeesunguwaza. Genda nga si yambwa za ku kyalo munkooya bukooya. N'akwata ekkubo n'asooka awuta drink. Lwoli yakwata ekkubo n'ajja erudda, yajja pembeeni. So how'd it go? Kati bitambudde bitya? Farouk is not one to play around with. Anti Faruku si ye muntu gwe twandiyagadde ogezaako zannyirako, okimanyi si mwangu. So what are we gonna do? Katugenda kukola ki baaba? Ate ono amaaso gakyali kano akasajja ssebo kalabye akaagala omusigulira omukyala. Create some horror stories of our own. Bwe bituuse katuteekeddwa okucreatinga horror stories ezaffe ku lwaffe. Bwe tuba nga abo abasajja tubatya, naffe bateekeddwa otutya. Niiki musajja watu yakuba akenge. Bw'amala okuba akenge n'ayitawo n'asooka n'agwa erudda. Jjukira ebiseera ebikadde ebyo. I'm sorry. Kisajja kyattu okussa ku incidents ekyatuukawo eri nakyala mukazi wa Victor kirabika bambi kyaliyo. Blackley. Gwe ssebo Bradley, Victor Bradley. Blackley? I believe it's time we're formally introduced. My Ke kaseera tweyanjule. Yes, I know. Of nkumanyi. You met my fiancée, Vic. Wasikanye fiancé wange. So it seems. I believe you have something of mine. Waliwo ekyange kye waatutte oba kye baakuleetedde. But was it yours in the first place? Ekituufu kiri nti ne bwe nandibadde nkiyina sikiyina, naye ate tekyabadde kikyo mu kutandika. Mu kusookera naawe tekyabadde kikyo. That depends on what you mean. I like you. Nkwagala. I think we have more in common than you're aware of. Nze ndowooza tulina bingi bye tufaanaganya n'okusinga ky'olowooza. Ddala sikiwa. Game. Tugende tuzanye mu kazaala. Ofaayo singa tuzanya mu kazaala kapooka. Insist. You will want to hear what I have to say. Gwe tofaayo, sooka soko gy'otule, ojja kwetaaga kumanya ki kye ŋŋenda okugamba. The game is Texas Hold'em. Aces are high. Baakwata ekkubo ne bajja bagenda kuzannya Texas Hold'em. Dealer n'abanyonya bwe kigenda okubeera. Baatula erudda baabo. You can tell a lot about a man by the way he plays his cards. Bagamba nti ebiseera ebisinga osobola okutegeera omusajja, osobola omutegeerako kingi ku ngeri gy'azannya mu matatu. Well, I can tell by the way you hold your cards, you're a very neat man. And the pressure with which you apply to your cards. Yagamba engeri gy'ozikwatamu n'engeri gy'ozannyamu. And I would be inclined to comment on the cleanliness of your attire and the smell. The smell of the fresh polish on your shoes. All the above does rather beg a question of the nature of your vocation. Yagamba nti byonna byeŋŋenda maaso n'okuba nga nkunyonnyolako, ngeri gy'owunyamu ka freshness nga towakazikuba eddagala, All right. kiba kigezaako okunnyonnyola Keen on telling me enkolayo oba tukyetwandise nekyo vocation. Which would denote a rather narcissistic personality. Given that this game was by your invitation, I'd say you want to know more about me and what I'm going to do about the current situation. Ekyatulese wano kirabika ekyakulese kwagala kumanya ku bikwatagana ku nze, mpozi ng'ogassieko n'okumanya engeri gye tugenda ohandalingamu embeera. Out of your control. Baabo bali mu kwekuba amafumu. Raise. N'asiba. Fold. Ye n'afoldinga. I really thought you'd bite. Nabadde ndowooza ogenda kagwamu. Being disappointed. You are a washed up, failed. Walemwa, amuyita washed up failed. As a nightclub owner on this insignificant lump of sand in the middle of the ocean, where Kyewunyisa okuba nga wafuuka club, night club owner, club oba kitwandiise hoteri eri mu masekati g'ennyanja, teri agimanyi. schools for the poor. How does that make you feel? Kamwogerera. You must be exhausted. Olabika okooye. Building a new world order. Okuzimba world order empya. Duplicity knows no bounds. Enkolayo oba complex, kwegamba enkolayo teyina nsalosalo okusiya gwe ku byokola. Nakyali wano bamukuumidde eno, bano bawulira ono yajja n'asooka akuba oli akaama, mala omukuba akaama ne bayitawo. Wait here. Gwe linda wano, tovaawo, nze kankwate kubo nsooke ŋŋende munda eno. N'ayitawo n'ayingira, yajja. Yagulawo n'ayingira munda, n'ajja ng'asembera mu ngeri ya kimpowooze. Aba yakatuuka ebbali, ssebo, ne bamugirawo serubwatula gwe Kawuki. Kawuki yawulira serubwatula emukokingirwa ku mutwe. Bofuro yaze, ssebo. Kawuki, Kawuki. The Blackbird. Raise. 20. Bakimanyi nti yali mu agency oba organization eyitibwa the Blackbird. Raise 50,000. Have I struck a nerve? N'ateekayo 50,000. Simanyi kkubye kasuwa. Three of a kind. Queens. N'asooka amuteerawo zi queen. Baaba tolina kyokoze. Flush. Mr. Molyneux wins. Flush, ono yawangudde. Thing for the ladies, huh? But tell me, how can you be so sure of yourself when your fiancé died under your protection? Yagamba naye ddala mutuufu owulira otya era weekakasa otya nga fiancé we yafa nga gwateekeddwa omukuuma? Doesn't exist anymore. Your fiancé's death caused you to retire. Era ng'agamba nti kirungi okuba nga Blackbird tekyaliwo olw'ensonga okufa kwa fiancé wo, omukyago wali ogenda okuwasa, okufa kwe kwakusindikiriza ogenda mu retirement. Upset you. Simanyi byenjogera bikunyiiza. Kamugjako ye akatule butunuzi, talina kyeyakoze. Baabano Raise. Yabagamba akasente ayongeddeko. Call. Kuno tewali tabu, nange ntaddeyo. Sebo kamukubi ogusoose. Raise 50,000. Nyongeddeko 50,000. Tofunyemu kutya. Nikasyako 5. Ziizo. Kyava akatunulira. Sebo kikyozaako ndaba otandise okupipira. 200,000 all in. Yagamba ntaddeyo 20,000 zonna nzitaddeyo. 20,000 zonna nzitaddeyo, ekijja kijja atazafiya. Call. Gentlemen, show Nikamugamba tewali tabu, nange ntaddeyo 20,000. Ozo olina kyogenda okukola, oli brafinga. Kasooka kazimukuba ke ne master. full house. Aces over king. Kalina full house, aces ne king. Full house. Aya. I wonder what you love more. Neewuunya ky'osinga okwagala. Women, Bakazi, money, sente, or playing God. oba okwefuula Katonda mu bintu ebimu. Straight flush. 9 Yakakubirawo flash, straight flash. wins on the river. Katonda bwekayasamirira. Olina ky'oŋŋamba? Yasoose n'akaweeweeta n'akateekako akazigo Played, Victor. ne kajja. Very well. Yamugamba onzanye bulungi Victor. Question is, Ekibuuzo kiri nti how much are you willing to lose before you realize that at this table, the stakes are far higher than you can afford? Yamugamba nze kyenjagala okumanya, oli mwetegefu kufiirwa kyenkana ki gwe okufunamu ku magezi nti emmeeza gy'otuddeko emisingo gya waggulu nnyo, toteekeddwa tuukayo. Bwe emmeeza gy'atuddeko emisingo gya kika kya waggulu nnyo, kamala kawuki bamusekudde ne bamusula wansi kubye bullet 3 bambi. Bano bagenda okujja nga omusajja waabwe yamaze dda okuttibwa n'asuulibwa eno. Waawo, lodi yatuukawo ne bimutabula bambi, yawulira ennaku. Bonna baawulira ennaku. Nick, quick. Yagamba sooka ompitire Nick, yanguwa, genda ofune Nick kati, yanguwa. Genda okwatakwata nga ssebo kabadde kakoze kopi, yali akagambye kakole kopi, kopi kazikoze. Bano nno batandika kwotera ku Blue Moon, bavaawo basegede bamaze okusiikula fitina, bataddewo embeera. The formula, meet me at the shipyard. Genda ofune formula onsiikane ku lyato eri wabeera amaato, yanguwa. Yagamba bofula afune kwegamba formula amusiikanire ebeera amaato. Victor, I. I need to be alone, Madeline. Ngenda kusaba, neetaaga mbeere nzekka. I told them. Nkimanyi gwe wabagambye. I know. Nkitegeera. Kano ssebo ke kalopya olw'obujja, jangu kale. Kimanya kakikoza buto, kasaba n'akagamba jangu isooke, tofaayo. God rest his soul. God rest his soul. Basalawo alisi basabire Mukama awummuze omwoyo gwe. Blackbird basindise bofulo, ssebo yajja ayita Blackbird, muliwa no bayita no bo tebasoma bwa bodyguard, they were trained to be professionals to serve their countries. Tebaali mu gym nga ba Edi Mutwe. So kati omuyita omweyitira ng'okimanyi. They are polite and humble but aggressive, totally deadly. Kikubiriza ono ng'abakuba Edi Mutwe, kyekikubiriza ono ng'abakuba Edi Mutwe. Katonda wange, kiringa Edi Mutwe kusikana wsfc bakuba ono n'alowooza olwokuba nga abeera mu gym ne kaddugala asobola okweŋŋanga abasajja b'esi. Bakuba ono, bakuba Edi Mutwe bofulo gasiya. Mulowooza twabeeranga mu gym z'abakaddugala? Aha, namala n'akwata eccupa n'ayitamu agende. Yajja kyava asooka ayima ebiro ebiti yali yabyeso. Alina obusungu, alina obusungu bwegyekyenda ku mutima. N'obusungu bungi okukamala. Akaseera ke yamalawo ng'awuta ka drink, ebirowoozo byatambula musaatu bambi. Wabula nga mbajjukiza, Joy Star Fashions ali ku Ham Shopping Grounds, abaagala okusuubula engoye ez'omulembe, ebikumba biri ebimalayo. Edduuka liri UO I've always loved you. 73 ne UO 75. Secret agent. Bugenda okyabwe buti ku makya nga ha yasuze nemanga ka beach, gye yasuze ka beach. Aya, yakwata endeku n'asooka agiteeka eri. Waayi, agala syagala n'amaani n'akwateko bajja asobole okweyongerayo. Yayitamu baabano. Nga yakasituka bwati, yasooka n'ajjako eno mu kanisa, newankubadde bulijjo tayagala. Victor. Bless me, Father. For I Saasira kitange, ndi mwonoonyi. am about to sin again. Ate nga naatera okuddamu okwonoona, naterako tubyogeremu. In enum an hour. Augustin Vic, Augustin Spirit Nave. Amen. Soka n'asaba bulungi. Years since my last confession. Yagamba kisute ebbanga lya myaka olomosi 10 bukyanga asembayo kwenenya. What I have done, Kyenkoze oba byenkoze matter what I say to you, biyinza okuba nga tebirina makulu okusinga ku kyengenda okugamba. Grant me forgiveness from God. Wabula mbadde ngenda kusaba lisi ogezeeko okunkiikirira nfune okusonyiyibwa okuva eri Mukama. Kyenkusaba, afune okusonyiyibwa okuva eri Mukama. Jjukiramu ebiseera bye bakwatiramu nakyala bambi muyisawo ne bamuteeka ebbali basobole omubabula. Bwe yatuukawo n'agwa mu bajambula. Musaatu yagezaako okulwana, naye abasajja kye baali bakoze omukyala yali takyasobola kutaasa. Abasajja si baamukakkanako ne bamuyira kapetrol ne bamukumako akaliro, kumanya nga baali banyiivu. Eh? Ne Niiki we yajjira n'alaba, alyoka amugambe nti gwe wali toteekeddwa nakubaawo kulaba. Eh? Victor, Ono yamuyita Victor munnange. you've got to forgive yourself and get on with your life. We bituuse oteekeddwa okwesonyiwa osobole okgenda maaso n'obulamu bwo. And they know you killed Kwan. Bakitegedde nti Bofulo wamusse. They told Tony you must give them back what is Bagambye Tone nti oteekeddwa obbawa ebyabwe or you'll never see her. oba si kitogenda kuddamu kulaba ku nakyala. You know where they are. Omanyi wa gye baddukidde? Do you know where they are? Omanyi wa gye balaze? Obutereevu manyiyo. Aya faaza, nja kudda nenenye, kasooke ngende male okuggusa guno. Ate nabagamba aba Capital Chicken, aba Capital Chicken, ensonga nyangu nnyo okusinziira ku ngeri gye bakutegeezaamu. Bakugamba gwe jasi bakwase bukwasa, bakulundira enkoko, bakuddize working capital ng'ogasseko n'amagwa mu bbanga lya myezi 3 ku 4. Doesn't come. Nga tajja. Oh, he'll come. Anti toti agenda kubajja. Because we have his queen. Yagamba ekigenda omuleeta olw'ensonga tulina kannaabagereka ke. Disappoint me. And all the Bwe bituuse kati bino bitandise okunyiiza. Did you cut me some slack, Slick? Ebbanga lye mmaze naawe nali nkunyiizizzaako, so kati ngenda kusaba toteekawo nnyo ate embeera. Talk to Farouk with Leave respect. it. Ngenda kusaba bireke. I will give him this chance to show his worth. If he fails, the council will hear about his failings. Yagamba ono naye seba ali kakiiko k'abasajja balina seba ekitongole kyabwe. Ono agambye singa tatuukiriza bye twetaaga kukola, akakiiko kajja mumaliriza. Ekyo tekyetaaga kuteesaako. Loli yakwata kuba atuuse mu matwale gaabwe. You alone? I'm alone. Bamubuuza, oli weka? Nti ye. You don't look too well. Tolabika bulungi, kabulaaza. I'm firing on all cylinders. Where's the formula? Sooka otubulye formula eri luddawa? Formula eriwa? Now you gotta find out what a broken heart really feels like. Then kati ogenda kumanya kye bayita omutima omumenyefu bwe kiwulikika. Ekyali eyo kumi yali eyo ng'ogasseko n'ebyasi, byasi byavuga nga bya waggulu okukamala. Ndowooza olabye ate tayinza kuwona. Kumbe roodi yakomyewo, agenda okuzza amaaso okulengera. Lindako, roodi yakomyewo. Ala, Katonda wange! Keep underestimating him. He's the blackbird, you fool. Shut up. Ono yabagamba nti musigale nga mumunyooma, naye mugenda kakasa kikyali. I said let her go. Nkugambye omukyala mute. Say it again. Sigenda kuddamu kyogera nateera. Omukyala mute, mumufate, mufate. Victor, thank God you're here. Ma ndi musanyufu okubanga ozze. Or they'll kill you. Not a chance. Bano abasajja bagenda kuttako, tekisoboka, bano bakakyere. What I want you to know was you who gave me the strength and courage. Ate njagala nkutegeeze gwompadde amaanyi ng'ogasseko n'obuvumu okusobola ogezaako okweŋŋanga abagwagwanga bano, ositegeera? Waiting. Sebo, tukulinze. Coming, Slick. Nzija gwe kakyere. Victor, no. Victor, nedda naawe. Go back to the Blue Moon. Kaz will look after you. Kwate kuba ogende ku Blue Moon, kasi ajja sobola okubeererawo. Gwe tofaayo, genda. Ziwale ziribusa ne Nick najja. Wadde olowooza, eh? What? Kiki? You didn't think I'd let you have all the fun? Wabadde olowooza ngenda kuleka onyumirwe weka? Siyinza butajja kunyumirwa naawe. Nange sebo mbadde nteekeddwa okujja okunyumirwa, ositegeera? Going. Ate oddawa? Trust you to handle this. Anti kati ngenda kwesiga zino ensonga, ogenda zivuga. Nze kansooke nziviiremu wano. No more mistakes. Saagala kuddamu kumanya na kutegeera nsobi, ositegeera? Kwata. We underestimated you. Twakunyoomye. You're a man of your word. Naye kirabika oli musajja wa kigambo kyo. Like that. Ekyo nkyagala. So am I. Naye nange bwe ntyo bwe ndi. So believe me when I tell So kati kkiriza bwe nkugamba nti you not what you say it is. Singa ky'oba oŋŋambye si bwe kiri, I will be hunting black. Ndayira ku nsi ya Katonda ŋŋenda kuba nkuyigga mbasaanyeewo. Don't make any promises. Tosuubiza by'otagenda sobola tuukiriza, bwana gundi. Nze saagala tebyakuntiisa nakunkangakanga, saagala kunkangatiisa, osegera? Saagala bintu byakuntiisa kanga aa. Namugamba, then is fine. Kati akasajja kakatukakulekere, then ebisigadde mwekwatemu. Zino ensonga zammwe, ndowooza ke kaseera tubunyigeko nobutereevu. Nabagamba Mali Mali Hardware, abasikanibwa ekireka Mali Mali Hardware, opposite awo police station. Woba okimanyi nti weetaaga bintu bizimbisibwa, genda osikane Mali Mali. Ate nga bawola n'okola, gulawo akawunti otekeko ssente, bawolera ddala ebintu ne babituusa ne ku site gy'olaga. Laba nno tagali, basajja bajjayemu ne basooka bageefumitawo ag'omu bwangu. Ehe, bageekuba gwe kyoba omanya. Katonda wange! Ate nga mbajjukisa abayitibwa Ababeit, nagamba osobola okunyiga star 185 star 60 hash ku MTN n'osobola okugobera emitendera. Ababet ensonga eno egikwasaganya bulungi. Oba si n'onyiga star 185 star 90 n'oyita ku Airtel, ensonga n'osobola ogezaako okuba nga ogikwasaganya. Bayitibwa ba Ababet, be bokka balina platform ezitambula bwe zityo ku ssimu. Tekikwetagisa ate sooka genda mu kiyumba gye banaakubira. Aa, nobeera ku mulimu gwo, ne woba otudde kapikiko. Nange kati wano wenda essaawa zino maani yasino namaze edda ogusiba, tugenda bakuba titanireege nabo bakijjemu enjawulo. Tudde erudda ku hotero Blue Moon. And he shows it a little eye. Just a jackknife as my key, dear. And he keeps it Muziki gugenda maaso n'okwajja. Nabagamba Dan Bearing kutuusyako BW Bearing, yasiika ne bwewasika. Bw'oba okimanyi weetaaga bearings, genda osika ne Dan Bearing. Scarlet akuguze bearing eziri original. Star. Saagala ogende gye bagenda kubbira, gye bagenda kuzundiza, ate nga Dan Bearing waali. Where's my key, dear? A trace of red on the sidewalk. Sunday morning. Nabagamba ne VJ Junior Soccer Academy, ensonga tuzitambuza, era nga mbebaza bonna bonna abali mu puroguramu eya Desemba gye twali tuteeseteese. Kati ate tugenda kuba tuteekateeka puroguramu egenda okuddako eya 2023. Ekintu tugenda kitwalira ddala waggulu eya VJ Junior Soccer Academy. Bali bagenda okuzza amaaso, ndowooza kye bali beetaaga tulowooza baakifuna. Baatuuka eri nga babakubye ekicupa. Hehe. Nakyala yajja era bw'atyo n'ayitawo butereevu n'asooka ayingira eggaali. Ng'atuuse mu ggaali, yasiikana mukama waabwe n'amusimbako oligino. Waawo, okuli formula ezoogerwako ez'akabi. Yagamba kano nkatwala nga the little beauty, bulungi bwereere. We lost one of the chieftains, sir. Yamugamba bachieftains, munaye omu ku bachieftains yafudde, kawuki baamusse. Good man. Adde musajja mulungi. He's growing smaller now. Ekibiina kitandise okugga kifunda. Was never done in vain or without sacrifice. The world may never know what any of us do from within the shadows. But we do it. Yagamba ekikwasa ennaku, ensi eyinza obutasobola geza kumanya biki bye tukolera mu masekati g'ebisiikirize, naye munnaaye tuba tuteekeddwa obikola era tubikola. Kaz? Kazi, weebale munaaye omulimu gw'okola. Musigale nga mukola kye muteekeddwa okukola. N'akwate ku basobole okweyongerawo. Baakomawo ku mansion. Loodi kirabika yasuka kiseera n'akimanya nti alina okwetereeza. Bulamu bwe tagenda butambuza bw'ati lubeerera. Era olwaleero yakwata ekkubo n'ajja ku bijja abitunuulira baabo. Yazza amaaso pembeni, bali wano, agenda okulengera nga Vivian bamuleese. Ate Vivian olwedde yali yamwatulira n'amugamba, "Munnange, nze ekituufu kiri nti akatima kanakupenda sana, nakupenda sana. Kyenjagala omanye nti kwagala." Era atuuka ebbali n'asooka mwa smile, gamba nti, "Nzize munnange." Waaw, noono yakwata kuba gyasobola okugezaako musisikana mu kaseera kano butereevu ne kabaka n'asimbira okagala nagamba isola abayo boy VJ Junior the Incredible Eva Chalima never ekwadi nalaba akadamu. Ngenda kusaba osigale ng'otudde ku mutimbagano gwa muno waaki tubeerako bulambalamba. Pack up all my care and woe. Here I go, singing low. Bye, bye, blackbird. Where somebody waits for me, sugar sweet, and so is he. Bye, bye, blackbird.